Nkimanyi gwoyinza okulowooza tebikwatako naye muganda wange bikukwatako wobanga oli Bulaaya. Bino bingenda okwogera bikukwatako era nga osaanye obbiwa amato. Vidiyo eno njagala ogiwuliriza bulungi nnyo, giviewinge, gilaikinge, commentingako, wabula ate teweerabira linnya lyo n'ekifo mw'oli. Oyinza okuba nga gwe omu ku abo benja okuddako okutumira mu vidiyo yange ey'okubiri. Amannya yenze Sheila Adita, wano wennyini ku YouTube channel yaffe. Kyolina okukola beera nga osubscribinga. Ekigambo subscribe nkibateera wawo wekiri, akade nkabateera wawo waggulu weekali, igwe koona mukade. Buli vidiyo yonna gye tuteeka kuno egenda kubanga ekutuukako muganda wange, omwana ow'obuwala oba omwana ow'obulenzi. Vidiyo eno ogyetaaga nnyo munnange, njagala owulirize. Munnange nze naawe n'omulala abali e Bulaaya yeffe ba victim beno vidiyo, wabula ng'ate ebigenda mu maaso bigenda kubanga bitukosa fenna abakola e Bulaaya. Munnange gano amaziga gatandise dda mu bantu aba bulijjo naddala abali e Bulaaya. Beebuuza bino tugenda bikola tutya, bigenda kukoma ddi, tugenda kukola tutya. Gwali eyo oyinza okulowooza bino tebikwatako, naye w'obanga osindika ssente e Uganda, bw'obanga oyina abantu b'otuma okuguliza amapoloti e Uganda, ng'oyina bizinesi zo z'oyagala okuraninga e Uganda ng'oyita mu bantu bino, njagala obimanye anti etteeka eppya omukulembeze lyayisizza nti Omunayuganda yenna ali ebweru w'amayanja okuddamu okulinnya mu ggwanga Uganda oyina sooka kusaba visa. Kankikuddiremu, Omunayuganda yenna ali emitala w'amayanja, ali mu diaspora, ali e Bulaaya, oba oyina dual citizenship oba oyina citizenship emu nga gwe just oli Munayuganda, toyina wantu walala w'obeesinga gye bakumanyi nti eyo wammwe ng'oli Munayuganda, nga naye wava mu ggwanga Uganda n'ogenda e Bulaaya, oba wagenda kukola, oba wagenda kusoma, oba wagenda kuwasibwa, oba wagenda kufumbirwa, mwanyinange okuddamu okulinnya mu ggwanga Uganda oyina kusaba visa. Wabula kye tutannaba kumanya tugenda kuba tusaba kika ekya visa. Oyina kusaba oyina kusaba visit visa, oyina kusaba working visa, oyina kusaba kika ekya visa ng'odda mu ggwanga eriryo. Jjukira eggwanga ly'ogenda okuba ng'osabamu visa okudda mu ggwanga liryo yeggwe Sheila Adita. Oyina amannya ga Uganda, sente z'okwata za Uganda, wabula ojja kubanga osaba visa okuddayo e Uganda olabe ku maama wo, olabe ku taata wo, ogende okulambula mu ggwanga Uganda oba okubeererayo ddala, naye ng'osabye visa ovudde mu nsi ndala wagenda kukola, oyina kusaba visa kudda mu ggwanga Uganda bakukkirize okudda oba nedda. Eyo nno munnange ye budget eriwo, wabula ng'ate nga okuddamu Omunayuganda yenna ali e Bulaaya tagenda kuddamu kukkirizibwa kugula kintu nga kino wammanga nga okugula ettaka. Togenda kuddamu kukkirizibwa kugula poloti ng'eri mu mannyago nga wajja buzzi Bulaaya kukola. Nkikuddiramu, bw'oba ng'oli Bulaaya wajja kukola, togenda kuddamu kugula kintu kyonna nga kiri mu mannyago nga wagenda Bulaaya kukola. Togenda kuddamu kuweereza ssente kugamba bantu kugula kintu nga bakigulira mu mannyago. Ebyo byavuddewo. Kati mwabadde basindika ssente nga muzuwa bamama bammwe babagulire poloti nti maama ingulira poloti giteeke mu Sheila Adita nga Sheila Adita taliiwo, munnange egenda kuba tegulibwa. Ebyo byonna omukulembeze abigyewo. Tetumanyi kigendererwa kituufu kirimu eno nsonga, tetumanyi oba bafaaki, tetumanyi kiki ekigenda mu maaso. Munnange ffe ebintu by'eggwanga tetugenda kubanga tubisomoggula nnyo, anti ennaku zino oyogerako akantu katono nnyo bwe kati ne kakuzaalira eminyira. Wabula ng'ate nze ku ntegeera yange nga Sheila Adita, munnange mukijjukire nti contract ya Uganda ne Saudi Arabia yasaziddwamu egenda kuba nga eggwa mu bunnambiro, nga tubuzaayo just emyezi 3 gino gyokka gye bawadde Uganda okweteekateeka ne Saudi Arabia nga bwe yeeteekateeka balabe banakkiriza Abannayuganda okuddamu okujja okukolera eno oba nedda, nga babawadde obudde obumala sayidi zombi bbiri batandike okwerowooza oba contract bagizza bupya oba nedda. Bwe twogera ku contract kyeki endagaano oba agreement gye bateekako omukono ekkiriza ebintu ebimu ku bakozi abajja eno okukola eweddeko, era nga
renewal erina okuba ng'ekolebwa oba edinayingibwa oba ekkirizibwa. Kaakati ng'ensonga weeri nti ffe Abannayuganda abali ebweru tutandise okukuma omuliro mweno contract ebeere nga terenewalingibwa. Of course weba terenewalingibwa Saudi Arabia egenda kufiirwa nnyo, wabula ate nga ne Uganda egenda kufiirwa nnyo olw'ensonga nti ffe complaints ze tujja nazo zikuba njuyi zombi. Complain ekuba eggwanga erya Saudi Arabia, complaints zikuba eggwanga erya Uganda, biri ku side zombi, era nga akazito tukatadde ku mawanga gombi abiri erya Saudi Arabia n'erya Uganda. Nze ndowooza nti okuteekawo bino ebintu byonna nti nno oyina kusooka kusaba visa okudda Uganda, Omunnayuganda takkirizibwa kuddamu kugula kintu kyonna nga kiri mu mannya ge. Nze ndowooza kubuzaabuza tuve ku kiri ekyokukaaba nti nno tebakutuwa misaala giwera, ekyokubanja ssente entuufu zennyini omukozi z'alina okuweebwa, kubanga lyessira lye tutaddeko omukozi aweebwa ssente meka. Bw'oba olabye mu contract bagamba omukozi akole wakati talina kuweebwa ssente zikka wansi wa mitwalo 7, wabula temuliimu ssente zikakasibwa nti oyina okufuna emitwalo 9 oba 8 oba 7. Bwe tuddako mu Bannayuganda abakola e Bulaaya, buli omu afuna ssente ze. Mulimu abafuna emitwalo 9, mulimu abafuna 7 buli mwezi, mulimu abafuna 8 buli mwezi. Ssente teziri consistent. Kati tutandise okuzibanja nti omukozi afuna ssente mmeka ezaddala. Tutandise okubanja medical insurance, tutandise okubanja balekerawo okutta abaana, balekerawo okututa n'okutucyalinga, tutandise okubanja day off ebintu ebyenjawulo Uganda byetayagala twogereko, kubanga we tutandika okubibanja bano abantu baba tebakola, abantu beno baba bafiirwa. Kati ndowooza babagambye mukomye akajegalalo ako konna Abannayuganda ke batandise okuteekawo nti basaba kino nabwekiti. Ndowooza omukulembeze najja n'ekyo atudriving ku kya contract, atuteeke ku mateeka amapya agaaliwo. Gwe olowooza ki ku bintu ebigenda mu maaso? Njagala mmanye mu comment section. Tofaayo gukomenti nga kyonna ky'owulira nti nno kyekigenda okuba nga kituyamba. Amanya yenze Shela Adita